Dennis Karegesho omubulizi mu kanisa ye Musubiro mu disitulikiti ye Lwengo ne Justin Nankunda be bakubye wezadde eri abaana abana nga basatu ku bo balenze ng'omu muwala. Nankunda asangiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka ategeezezza nti embeera ebayinze kuba babadde tebasuubira zadde lino era beetaaga abazira kisooka baddukirira. Abasobola bana abalina emitima emigabi basaba mutuyambeko tutuukirira abaana baffe basobole okubeera mu mbeera ennungi. Naye abaana basatu luno oluzaala lubadde lwakuna. Ono agamba nti ye ne bba balimi ba kasooli ate ng'ensangi zino yagwa ebbeeyi ate nga gujabagidde kuba n'amabeere gakyamubuze. Ebiyamba okusinga bwa ssente. Osente, ebyokulya, ebyokwambala kuba ffe tuli balimi ate embeera ya leero ey'okulima togyesiga nnyo. Ate awo tuli balimi tufuniramu mu sizoni lima kasooli n'ebintu nti ebirala naye kasooli yagwa ebbeeyi. Karegesha agamba nti wadde abaana kiraba okuva eri Katonda kyandimubeerera ekizibu okubayimirizaawo bw'atyo n'asaba bazira kisooka omudduukirira omuli n'akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Mama Fiina. Mukulu kabushenga ntera okumulaba nyita musaba naye ajja nneebalizeeko wanemulago wendi alabe ne ku baana bange bamama Fiina gye bali bagaba obuyambi obufaanaganako obutyo mukwebaliza nange nsaba bajje kuba gye bali nga balabye amawulire ago. Omusawo Edith Nabatebya annyonnyodde ku mbeera y'abaana bano abazaalibwa nga babulako omwezi gumu. Mulenzi kyetaaga obujjanjabi obw'owaggulu. Kitono kuba maama yabadde mulongoose nga tetuyinza kugamba nti amangu ago mukole kino oba mukole kiri. Kati kwe kubateeka ku glucose. Glucose ow'omucupa tumuyisa mu misiwa kati emmere gye baliko olwaleero. Abantu ab'enjawulo okuli n'abazungu bagenze mu ddwaliro okulaba ku baana bano era abamu babadduukiridde. Abantu abasinga mu ggwanga tebalina nsimbi kwejjanjaba nga bamu batuuka n'okufiira mu malwaliro olw'obutaba na ssente era abantu abasoba mu asatu baweereddwa obujjanjabi ab'ekitongole kya Nacho Enterprises Finance and Marketing Agency nga bali wamu ne Dr. Saddam Rashid Lukwago mu lusiisira lw'ebyobulamu olwateereddwa ku ddwaliro lye erya Mukama Watale Mohab Research Clinic erisangibwa Wakaliga ku ssente nsamusamu okusinziira ku za bulijjo. Lukwago asabye abantu okwanguwa okufuna obujjanjabi era nti baakutuuka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bawa abantu obujjanjabi ku ssente entonotono. Tugenda kwongera mpaka ndoza weekend Saturday ne Sunday olw'okuba nti twatulo tusuubira abantu 14 n'abantu bagenda mu 6. Ate ye Nasanja Olivia asabye abantu okujja okujjanjabibwa ng'eddagala lye baleese tebannalizaayo n'ategeeza nti buli mulwadde waakukeberebwa n'okuweebwa obujjanjabi bwonna 70%. Kati nkoowoola abantu bonna gye bali nti banguwe badduke mu bwangu bajjumbire obujjanjabi buno nga ssente zikyali wansi nga tukyamutaddemu ssente kuba bwe tumuleka eddagala ligenda kuddayo ku kiku kabeeyi ate of which eddagala erisinga likyaliwo. Twogeddeko n'abalwadde ababadde bazze okujjanjabibwa ne basiima obujjanjabi obubaweereddwa.